tuli kumpuku ya Gonzaga Gonza Omujulizi waffe. Kino kye kyalo Gonza ekisangibwa ekaliro mu Busoga. Eno y'ensibuko y'Omujulizi Gonzaga Gonza, omu ku abo abattibwa olw'eddiini. Kutaka Gonzaga Gonza lyagabana ng'omugabo ku by'obugagga wa kitaawe omugenzi Gonzaga Kisira Zibondo. Ekereziya yazimbako empuku ye, essomero n'ekereziya ya Saint Gonzaga Gonza. Abakristu bagenda mu kifo kino okwegayirira Omujulizi Gonzaga Gonza okubasumulula mu ebyo ebibasibye. Omwenyumiza mu bintu bingi nno nti bukyanga nfuuka omuweereza. Kyonna kyonna buli kye nsaba ngambita mu Gonza Gonza agiire ng'akinkolerako. Okusinziira ku Reverend Father Isiko Ronald, Gonzaga Gonza yali Omujulizi w'omukaaga okuttibwa ng'ono yafiira Kireka ku kyalo Kamuli oluvannyuma lw'okulemererwa okutambula okutuuka na mugongo banne gye battirwa. Lwaki Gonzaga Gonza ye muweereza w'abasibe n'abanyigirizibwa mu Ekereziya? Faala Isiko annyonnyola kino kwe kyava. Kabaka yasunguwala nnyo era n'anyiiga n'asalawo okusiba omuvubuka ono namulabira n'amusuula mu kkomera. Mu kumuteeka mu kkomera, Gonza olw'okuba nti baali bassa kimu nga mukwano gwe nnyo, ate ng'alabira ddala baamusibira bwereere kubanga ekyo kye baali bamuwaayiriza buwaayiriza nti yayagala omu ku bakyala ba Kabaka nga bamuwaayiriza buwaayiriza, n'anyolwa nnyo n'awulira ennyiike ku mutima. Father Isiko agamba nti nga 2007 omwaka guno ekisomesa kya Gonzaga Gonza kyakutongozebwa ng'ekigo olw'ebyafaayo bya Ekereziya enjolo ebikyetoolerwako. Okugifuula Ekereziya ey'ekijjukizo oba okugiggyawo olw'okuba nti olw'obufunda bw'ettaka ekiwano wabeere nga kibangirizi kyakisuubira kujongerayo keri. Mu kiseera kino abakristu babakanye n'eddimu ery'okuzimba ekigo ky'abasaserdoti, wabula Father Isiko agamba nti omulimu gubalemedde ddala olw'okubufunda bw'ensawo. Mu bimu kwe bateekateeka okutereeza ge malaalo ga taata wa Gonzaga Gonza Kisira Zibondo, Gonzaga Father Isiko agamba nti geetoolerwako ebyafaayo bya Ekereziya. Nateeka nja kukitereeza era w'olikomera wano omwaka ogujja ojja kulaba nga wakyuseeko tusuubira ogazimbira gazebo munnange. Bagaya Defas, muzzukulu wa Gonzaga Gonza agamba nti nga famire Omujulizi ono mwava n'ekyalo kyonna okiswaliza wamu bamanyumirizaamu olw'ettutumu lyabawa. Ono era agamba nti okwawukanako n'ebitundu ebirala ebusoga kizibu enjala okugwa ku kyalo kyabwe olw'ettaka eggimu lye balina, kyawanuuza nti kiva ku Mujulizi Gonzaga Gonza.